buliwo ulira engomezo omanya omanya nti esawa zili 10 nekitundu era nga program ekitiba kya Buganda yebeyingiddewo nga n'omwanjuzinga bulijjo nsigala nze Junior Sadati. Olimbo olwo lwowulidde lwowulira oba lwowulaba obwongo bwo bugamba nti ekiseera kituuse ekya ssekukkulu oba kiyite Christmas. Wano mu Buganda ne Uganda okutwalira awamu twagala okwejjukanya tulabe edda bajjajjaffe betegekera batya olunaku luno olwa ssekukkulu. Sigenda kulwisaayo, nnina abantu be ndi nabo okuva mu bitundu eby'enjawulo bagenda tubuulira kutunyumiriza ku byafaayo n'engeri abantu gye beetegekeramu ssekukkulu mu biseera biri ebyayita. Oboolyawo tulabe ate ab'ennaku zino bo bakola batya. Kyoba tokola tova ku Bukedde TV byonna mbikutuseeko. Maama, abakola ku Bukedde TV babuuzeeko era obeeyanjulire. Sanyusa okubalaba mwenna abatulaba n'abatuwuliriza. Twebaza Katonda olwa bannaffe bano abazze okubeera naffe wano. Era we bali wano wewa omugenzi Bishop Misaili Kawuma, nange gwe boogera naye nze Geraldine Rita Kawuma era namwandu w'omugenzi Bishop Misaili Kawuma. Naye nga tuli wano nga twebaza Katonda kubanga atulabiridde, atuwadde obulamu ate nga tumanyi nti era Christmas enetera okutuuka, naye olw'ekisa kya Katonda tujja kugituukako. Mwe mu biseera biri ebyammwe eby'obuvubuka mwetegekeranga mutya olunaku luno olwa ssekukkulu? Nga ssekukkulu enetera okutuuka baatandikiranga mabegeeri ng'omusana gukyayaka ne bategeka enku eza Krisimaasi. Bwe baabanga balima mu nnimiro n'amanya nti ettooke eryo sijja kulikwatako lya Krisimaasi oba mmere kyoba kiki, kwega buli kimu oluusi ne bwe zaabanga nkoko, abamu baalina n'ente oba mbuzi, kweganga ateekateeka. Ate bw'abanga ye nga talina bibye era ng'ajja ateekateeka mpola mpola ssente ezinaakola ki, ezinaagula ebintu ebya Krisimaasi. Ate si mu byakulya byokka naye ne mu byokwambala. Oluusi bwe babaawo abaana oba balenzi oba bawala nga taata ne maama bategeka balyambala ki, kwegamba nga Krisimaasi namwe abato mwesunga kubanga wajja kubaawo ekyaki eky'enjawulo ekijja okubeerawo. Ate era mu kuteekateeka ffe waffe, kanjogere ku byewaffe, taata waffe ne maama nga ebiseera ebyo ebya Krisimaasi bwe bituuka oba baguze ennyama oba balina kye basse nga basiba amatu ne mutambuza ne mulaze eno ne mulaze eno ekyalo ne mukikola ki, ne mukyetoloola nga mugenda mugaba ebintu ebya Krisimaasi. Kubanga Krisimaasi nga bwe tuwulira nti lunaku lukulu ssekukkulu, kwegamba ekintu ky'owulira ng'osanyusa okukituukako. Ate si kubanga osanyuse naye bwe twamala okutegeera nti ddala Mukama waffe yazaalibwa ku lunaku olwo, kuba luli ebiseera ebyasooka ng'owulira ssekukkulu tomanyi makulu gaakyo. Naye bwe twamala okutegeera nti Yesu yazaalibwa ku lunaku olwo, kye bava balukuza ng'olunaku olukulu, kwegamba ate ne twongera okutegeerera ddala nti n'emitima gyaffe tulina okugikola ki, okugiteekateeka. Waliwo ebigambo ebyo bye basitera okusoma ennyo mu biro eby'okujja nti ekiseera obudde bukedde, mwambale ebikolwa eby'ekizikiza, mwambale ebikolwa eby'omusana, mutambule nga muwoomye. Kwegamba n'omanya nti si kungulu kwokka naye ne mu mutima olina okutambula nga waliwo enjawulo olw'okulindirira Mukama waffe nga tujjukira amazaalibwa ge. Mu biseera bino nga tujjukira amazaalibwa ga Yesu Kristo, olowooza omuntu yalibadde yeteekateeka atya ng'ovudde ku biri by'otubuulidde mu mwoyo?
kwegamba mu mwoyo era sinza butayogera bigambo ebyo babisoma nnyo mu biseera kino ebire ebyokujja kwegamba ebire ebyokujja biba bituteekateeka okutuuka ku lunaku luli olukulu nga bwe ŋŋambye naye kasita okujjako nga toli muntu wa Katonda oba toli mukkiriza n'owulira nga babyogera bwogezi n'okomaawo naye olina okwekebera ng'omuntu n'ogaa naye ntambudde ntya oluusi mu kwagala oba mu kugaba oba mu kwewaayo oba mu kuweereza kwegamba ebintu ebyo olina okwekebera n'ogaa nti naye obanga baŋŋamba kukyusa kwambala bya butuukirivu naye mbikoze kwegamba ne weekebera n'olaba oba otuukiriza oba tutuukiriza ate ne weenenya ebiseera bino bitera okutuuka nga abaana bagenda bali mu luwummula oba bawummudde temwagendangako kukyala mu biŋŋanda mu biseera ebyo ng'okyali muto ewaffe twakyalanga naye nga si nnyo nga teba kwegamba simanyi naye nga bayinga mpozi nga mugenze ne taata oba nga waliwo jjajja abayiseeko naye okugamba nti abaana batuusiza saawa bagende egindi aa twagala otubuulirekoko ng'olunaku luno lutuuse bwe kyatuukanga ku kyokusinza mwetegekanga mutya mwasabiranga wa sinza ffe twasinzizanga gayaaza nga tuva wampeewo netugenda egayaza naye nga kitusanyusa netukeera ku makya netukola emirimu gyaffe bwe tugimala netunywa kyayi netutambula ng'ate oluusi batuba twafuna nti twateranga kwambala yunifoomu naye ng'oluusi taata yaguze white omweru omujja manya owa yunifoomu one mutambula nga mweyagala kubanga mugenda okusaba amannya agange nze mirisenti Nanteza, Nalongo, Namwandu. Kakati, Namwandu, twagala otubuulire koko, mwe mu biseera biri eby'edda, mwetegekanga mutya nga tugenda mu biseera bino ebya ssekukkulu? Twetegekanga, ne tulima awaka, ne tutegeka, maama n'akugamba ojja kukola kino, ate nga awaka. Fwe twalina embuzi eyo nga tumanya nti tujja kugirya ate ekyokubiri nga twegatta ennyumba nga nnya nga bagula ente nga batematema buli muntu ng'abeera n'ekisambi kye ate ekyembi oba ekirungi ennyama eno yasigalanga wano ne mugenda ate ne muli ewa gundi kuli kusisimansi ate nkeera ne muli ewa gundi kwegamba ennyama yonna okutuusa lwenaggwawo ate nga tuweereza abantu gende wa gundi otwaleyo gende wa gundi otwaleyo gende wa gundi otwaleyo eyo neggwawo twetegekeranga okwambala bataata ne batugulira engoye nga yunifoomu yo yeesomako sande etukula nga luno woolulaba endala nga zisigalawo netusanyuka nga tumanye ekisekukkulu bwetuuka tugenda kulya twalyanga emiceere gye basibye mu mpombo ne basumulula n'ennyama oluusi nga bagisiba mu mpombo netusanyuka olowooza entegeka y'edda n'eyaleero erina enjawulo nnene nnyo eyaleero yeefaako mweteekako ebikomera omwana owa gundi tajja eno naye y'edda ng'omwana azanyira wano nowuno azanyira eri nga bamanyiganye ate ng'okuba omwana ne batakuvunaana naye kakati omukubako bato bakutwala ku poliisi mbaagaliza okusanyuka okulungi ate muleke nnyo okutambula ekiro ntumira abaana bange bonna gye bali ne baganda bange bonna gye bali sinza ku miyomu kubanga nina bangi ate neebaza mukama
abaana bange bandabiridde bafaayo, si mulenzi, si muwala, si mukamwana, bonna bafaayo. Nze musanyusa okubalaba, twebeebaza nnyo omulimu gwonna gwe mutukolera, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amannya gange nze Maria Mivule Najjemba. Kati Maria Mivule, jawo tubuleko kiki kyojjukira mu biseera biri nga twetegekera ssekukkulu? Twategekanga okuva mu mwezi gw'ekkumi kutya abantu, netuuka mu November kulima waka, kulongoosa buli kimu kyonna. Nga tutegeka jjajja ateeka amatooke mu ssuku mu December. Naku wabula ennaku ngazi zonnya tusala endagala, buli ennaku bbiri tusala empombo ezinaasiba. Era nga bategeka abekyala amayumba gaffe engaana nga bajja kufumba wamu, tuli wamu. Kati bwe mutuuka okufa okujjula buli omu n'oluwombo lwe, n'endayiri wali mulya kwegamuna embeera mu masanyu, ate n'enkeera awalala bwe mutyo. Entegeka eyo olowooza ekyuse nnyo mu nsangi zino? Ekyukidde ddala, nze bukyanfumbirwa kuno sirabayo omuntu ali ana munne ekyamisana. Kavula yekka n'enkoko omuli antamuwaako wadde akasambi, balya bokka kagamba. Abantu baakyuka endowooza zaabwe oba n'obutamanya situmanyi. Tajjukira munne nti tulye ffenna, lunaku lutuuse luno olw'amazaalibwa lunaku lukulu nnyo. Era nze kwe banzaalira, banzaala 25 December. Ngesa mukawa gw'ekiro era lye linnya lyange. Lwakuba nadde ne mbakusa ne tulikyusaamu katono, nimba Maria. Kati yegwe kwesimansi. Yes. Eri nze nali nnowerena, ne nadde okudde okufuna kano, ne banziza ku Maria. Kulisitaayo. Maria. Era nendokokera ddala. Kati obubaka bw'oyinza okuwa abantu abakola ku Bukedde TV? Olunaku bwe mba waba abali ku TV bannange, bwenna kufukamira twegayire Katonda eggwanga lyaffe lireme kuggwaawo, kubanga lisebengerera mpola ligenda. Tetukyayire ku biri bya dda bya buwanga ebirungi, tubivuddeko, tukola kye twagala buli omu. Mbagala Krismasi ennungi era ya mirembe, buli omu yenna yeyagaliza ekisa, Mukama nga emukulembeze waffe. Weewaawo nga mukadde bw'atugambye nti entegeka yaabwe okwetegekera ssekukkulu yali nga nnyuvu nnyo era nga bw'atuyitiddemu, naye nga tetunaba kumanya birala, kasooke tuwumulemuko tujye ku lwendo lw'amaze, tukole ne ku nsimbi n'oluvannyuma tukomewo. Weekuumire ku Bukedde TV.